kale wansubuga Paul wade covid implementation ya SOPs ozimaliriza oluvanyuma tayina osobola kuganira muna Uganda ina kulowooza nti bakisinkanyizza kwabadde kukanya ku nsonga ezo naye nga tuvuddeyo ongambye crediting government oba naye nyinza obutagicreditinga naye nja kusooka nze kucreditinga Mukama Katonda kuba nsuubira nti efforts za government zetaddemu well etaddemu naye Katonda yayingidde mu kino okusobola okulaba nga tulina akalembereza nabadde ntambula olwaleero waliwo gwe nasanze naŋŋamba bane twebaza President Museveni okubanga yatutaddetaddemu kati Abannayuganda bakiva nako okumanya nti nno balina eddembe lyabwe lyabwebanga okubeera fu Katonda yatadde yagaye motoka zidde ku nguudo kyolina okumanya kansooke nkumalire yaŋŋambye twebaza President kubanga yatutaddemu kati beerabire n'okwerabira nti alina eddembe lye ly'obwebanga okubeera free naye olw'okuba nti covid aliwo bakimanyimanyi nti President Kasa tayogera nti tambula tojja kolaki tojja kutambula so kati obwongo bw'Abannayuganda bukyukidde ddala bumanyi nti President bw'ajja n'ayogera nagadde ewaka naye kitali kituufu ate nze bwe nkitambuza ekyo mbanga alaba nti ate kati President abanga ateekamu kali kabanga akagundi ka idea ka dictatorship nti nze ngenda kujja after being advised by Minister of Health nzije njogerera Abannayuganda okucreditinga government eno nja kusooka kubiriza Bannayuganda bonna buli Munnayuganda wooli fuba okulaba ng'observinga SOPs zonna bw'onaakikola ekyo kkiriza obaganda tujja kubeera mirembe kuba nkizudde nkirabye nga bwetubeera ewaka okuva ku aliisa gwe baliisa na buli omu afuna obuzibu so kati omuggalo tegukyasoboka nkuba n'ekyokulabirako ne gavumenti yalemwa okugigabira emmere abantu ne ssente ebamaleyo so kati tewakyali agala mu ggalo bw'oba nga bakutadde fuba okulaba ng'owesanitayizinga ng'ogobera byonna gavumenti oba oli awo byekola ki byetugamba tusobole okulaba nga tukola ki nga tutambula tugenda mu maaso naye waliwo kyenjogeddeko n'okiwakanya ogambye Katonda si yatadde Katonda yatadde bineeno era kyova olaba mu kuta kwa Katonda wensabira ntwala omukisa guneeno okusaba gavumenti nti amasinzizo baddemu bagaggulewo okwo bateekewo rules and regulations zetulina okugoberera teri asinga kifo kya sinzizo okubeera organized amikizike tugitambuddemu tugiraba bali more than organized tutambudde mu makereziya makanisa gonna gali organized tuteekewo limitations nti bannaaye abantu bameka 3 musabe muve mugende naye nga osobola kugamba nti nno ota taxi zitambule basi zitambule ate amasinzizo n'okola ki n'ogasiba malabadde mu parliament olunaku lw'eggulo nga tulina ensonga ya vaccination ensonga lwaki tukyali ku muggalo guno eno twadelayinga vaccination naye ate waliwo sense yes waliwo kati essaawa eno ate ekiriwo teri atakimanyi nti buli student ali waka nga nange ndi wano eno nga ninga student nga ndi student era nange ndi waka naye nga nze nsaba bwe tuba tugenda ku vaccinating nga eddagala ttono vaccines ntono tusookere ku baana aba students batya ate era kino advising the government njiwa magezi nti abaana badde ku ssomero nga bakadde batandika okugemwa babagemere ku ssomero ate kati onaamugemera ewaka onaamugemera yootya kuba kati ewaka aba alwana na vaccines nanga natali student so nsuubira bwe kiba kyakuvaccinatinga abaana be baali badde first priority kubanga department ya education naye eri affected sigamba nti waliwo awatali affected buli omu ali affected naye essaawa eno bw'ozannyira ku byensoma eyali mu senior ono tamanyi kiraasi gyalimu essaawa eno naye yali mu senior yali MP7 essaawa eno kati bw'owulira nti bali impregnated bafunye embuto abuto babala na kubabala so kati nsuubira okusooka okutaasa bamusaayi muto sooke tubatunuleko tobadde report yonna yatuweereddwa nga maliriza report yatuweereddwa mu parliament tukulagira ddala tukyalina ekizibu bwe tunaabeesingira ku vaccination kijja tutwalira ebbanga ddene okusobola okulaba nga tuva mu muggalo guno ate nga twalyagadde weevu yakusatu na yakuna ng'abakugu bwe twadvisinga bali muyanja soko ntereka essimu ezo nga ngenda kudda eri abakulu bano nentera confidence 2-3 njagala kujjukiza nti Majestic Brands ekitongole ky'obwakabaka ekyakwasa obuvunaanyizibwa okukwasaganya bannamikago abavujjirizi emikolo nga olwalo lwaffe emisinde mu bunabyalo n'emipiira gy'amasaza era emipiira gy'amasaza baneginaatera okutandika era tujja gikulaga butereevu wano ku terefayina nga Busiro efuntula amasaza amalala gattako okutunda ebintu by'emikolo nga certificate ebifaananyi ebbaluwa n'ebintu ebirala ebirundiddwa obulungi ekitongole kino ekya Majestic Brands
kikwanaganya ebyetunzi by'obwakabaka omuli amazzi g'olwendo, sabbuuni, ddimi, omwenge gw'engule n'ebintu ebirala. Ebisingawo jangu obimanye ng'oli ku Bulange Mmengo ku office zaffe wano eza Majestic Brands oba kuba ku simu 0705 M5M 5M5 0705 151 515. Ali ku simu ojja mumpa producer BBS Refine. Hello. Ono Luzinda tuyongere. Luzindo oteesa ki ogamba ki? Tekugamba nti omugabo kasemu naye egamba Museveni kyasobodde okukolera mu muggalo ogwo. Salawo okulaba nti poliisi etutulugunya netutulaba tambula tewali gamba nti tugemebwe ebe bazireeta bazeerinda bo nga bo tuli bubejji waka tetulina amakulu ge tulinaawo gamba jasti kutufuumirawo nga buli omu ali waka tutuze kulya ttaka muno za tekimusanyusa. Webale nnyo. Omulala Honorable Mulaba mugambe nti naffe abazzukulu gye tuli. Akugambye mukyala Margaret Serunjoji, mukyala meya w'e Kawempe Emmanuel Serunjoji Munanubu. BBS hello. Wange bwonkubira kendeze eddoboozi okuliziganya obulungi. Ssalongose Wakiryanga agambye senior omukungu ndabira nnyo Honorable Nsubuga Munabusiru ab'ebusiru balonda kyapa mu ngalo zaabwe bw'agambye. Robert Musitwa agambye ali Kansanga ne bazannyo RCC Anderson olw'okutangaza obulungi ku nkolagana ya gavumenti ne Kabaka. BBS hello. Ali ku telefine nakutedda kale amayengo manya osanyaze gavaako nga Ssaabasajja ali ku matikkira tebanzijaako network. Makanika Katoke Kirondo mwogezi wa Meya Mutebi Julius ne QC Robert Mugisha Nansa najja ali nnyo akyakola ndina gyera nebaza omubaka wa Busiro n'osokolera abantu baffe era twalawula Damuzei tibwabula ave ku ttaka lyaffe ne tusaba gavumenti eno ekwatibwe ku kisa egulezi arcade. Hello BBS. BBS hello. Makanika mugero makanika wa Toyota mundeba bale kukyaliza omubaka wa Uganda yonna n'okukulakulanya ebyemizannyo lwaki gavumenti etugema ffenna okuva ku myaka 18 mpaka waggulu. Ekyo nsaba RCC akinziriremu. RCC awulidde ate mukyala meya Serunjoji nkulamusizza n'agamba nti we shall always be on our Kabakas and Buganda is our home. Greetings to my MP and my brother RCC Herbert Anderson tompadde erinnya ate n'agamba tweyanziza nnyo abagenyi abo babiri naye tubasaba bonna awatali kwawukana mu byabufuzi balwanirire ensonga y'ettaka teririmu genda. Hello. Mwami yange simu zo zirakazifunyemu kasikonda zireke. Kulamusiza nnyo RCC anyonyole ku abamugambanga nti gamba n'ogu ebiseera ng'emmotoka tezikkirizibwa ye Benoni Fred tuyina masiko. Wagamba pamiti zaabwe zaali gamba n'ogu. Makanika Katoke Kirondo enkulabye Honorable Tamaguse Makula abeebazizza Busula yenze Kayanja Nyanzi munnamawulire munno ndabira nnyo omubaka wange oyo Paul Nsubuga. Paulo Nsubuga awulidde ne gamba n'ogu awulidde ate ono ye n'agamba Honorable Busulwa Nsubuga Paul akulekera akawunga kange nalabye agaba akawunga njagenda naye mu buutu ndaba batambudde nako. Ono n'agamba nti twebaza Kabaka okutulambika obulungi bulijjo musoke twaha ekiwenda. Kale sijja kuba malayo in the interest of time njagala genda wa Herbert Anderson RCC. Program y'okugema etuuseewa era ddala abantu banagema President Biden yogera agambe netwero abali wakati w'emyaka 12 ne 18 abaana bagenda mu masomero betaaga okugemebwa naye nalabye nasesewe nabadde nga olaffe tukyalemeddwa okuggwayo kakati olwogatako population ey'abaana nyingi nga Honorable Paul bwagambye. Okugema by the way si kwa mulundi gumu. Okugema kujja kusigala nga kugenda mu maaso okumala ddala emyaka mingi. Olw'ensonga nti waliwo abasobola okugemwa leero waliwo abatasobola kugemwa. Ne vaccines ezaakolebwa ku COVID teziri favorable ku buli omu. Kyova olaba kati waliwo vaccine emu gye bayita Pfizer
yokka esobola okugemebwa dozemu abali wansi w'emyaka 16 abato zino AstraZeneca za Johnson biki byafa abakadde tezinaba kubeera, so wakyaliwo gap mu vaccination. Ekirala biliyoni ne biliyoni z'abantu eziri mu nsi zonna zeetaaga vaccine, si Uganda yokka ey'emiliyoni 45 nga bwe kyogerwa. N'Amerika etuwaako obuwi ku vaccine naye tenabeera fully vaccinated ng'eggwanga. Ekirala waliwo okuhodinga vaccine, okuhodinga simanyi bwe bakiyita mu Luganda, naye waliwo okukweka n'omuwendo mungi. So vaccine zikati bazihodinga ate South Africa yeyokka yeyina ndowooza plant ya AstraZeneca, naye ne South Africa tenaba kugema baayo. Twasasula dda, twabuukinga, tugezezaako okunegotiatinga, naye ndowooza kano kagenderere okugaana amawanga nga Africa okufuna vaccines mu budde, olw'ensonga nti okuva G20 lwe yatuula amawanga ga G20 gonna gaafuna vaccines, gonna ga vaccinating, era bwe bokka abalina excess esobola okugamba nti tuwaddeko miliyoni. Nalabye Biden yeewaana mbu tugenda kuwa Africa miliyoni 25 eza vaccines. Naye miliyoni 25 Uganda at least yeetaagako miliyoni 20 mwegi oba 23. Naye ye agamba tasobola kugamba nti no tusala amagezi amawanga gonna gafune equal share mu kugula vaccine. Teri akyogerako. Naye bonna bagamba vaccine tewali, naye ate ku black market vaccine kweziri. Nti vaccine gyogula mu company ku black market ku $4, ku black market ya $3 gyogula ku $4. So kitegeeza kano kagenderere, naye nga tetunatuuka eyo yonna ffe tulina ebisookerwako ze SOPs lyerisookerwako, kubanga okugema politics ali mu COVID wa kika kya waggulu. China global politics, yes, global politics. China yayina vaccine zisobola n'okuwa, by the way, very big population. Naye Europe ne America nga bagamba nti bw'oba wagemebwa vaccine ye China tetugenda kukkiriza kuyingira waffe. Olaba politics aliwo. Naye ate bo vaccine ezaabwe ze bakoze tebaagala na kuzitunda, tebaagala na kuziwa abalina ssente, naye ate baagala ne vaccine ze bakoze bagamba zino ze tugenda okuwa Africa teri mu America akkirizibwa kuzigemebwa, teri mu America akkirizibwa kugemebwa vaccine eno. Naye ate gye baagala okukola ki? Okuweeno. So politics ali mu vaccines ali beyond okweyagaliza n'okwogera obwogezi. So ze njagala waliwo omulala abuuziza kibadde kyaki kivudde mu mutwe, but badde nziramu abaana lwaki tebagenda gemwa nti tebanafuna vaccine suitable abaana. Kyovula batufuba okulaba nti abasomesa baleme kubeera stubborn bagaane okugema. Era kitegeeza abaana bakyali waka kubanga vaccine bagema. Abaana bo bajja kudda ku masomero but under strict guidelines. Yes. Waliwo nagaye Nalongo Betty M8 ask RCC, are they first going to test our children for COVID before immunizing them? Luli abantu bafa nnyo. Test before immunization. That procedure event kebera ogeme. Hepatitis nze bwankola soka kugera hepatitis B ne bagamba kati kankwe dose. Eyo arrangement Ministry of Health ejja kuba wa guideline. Ejja kulungamya. RCC badde nkwada ekitiibwa kya mbaka wa president honorable ku vaccine oluvanyuma tusibula abantu tuleke amawulire ndaba batandise okuteeka studio endala. Bwana Dunstan ekisookera ddala bannabusiro naye tunnabakubiza kwegemesa gwogamba bagema abaana batugambye weekend ejja vaccine zijja gye bagemeseza era of course bawuliriza nnyo
ate bagoberera nnyo program za BBS era bakimanyi nti balinda vaccines bwe zinajja babageme. Naye nze kyemmanyi ekigenda okusiba omunnayuganda ewaka nti aleme kugenda kwasolinga kunoonya kyakulya kigenda kuba kimu bantu kuddamu kufa. Naye ng'abantu bazzeemu kufa gavumenti erina nteekateeka egenda kujjawo muggalo completely. Tuli mu parliament ffe naye ogenda okutuuka ku nsonga eziri sensitive ze mulina okukubaganyako ebirowoozo lockdown eggwako etya nga bakugamba ezo twazimaliriza. Waliwo n'omubaka jjo mwamulabe ku floor parliament ng'agamba kati ababaka bannaaye tusondeyo million 2 sobole okugula vaccine. Ekizibu si kya ssente nezetwola tuzina ne bannayuganda ze baasonda weeziri era ne Miss Anderson by the waliwo kyayogedde naye ate era naye mbadde mutegeeza nti kkiriza obagaana ssente zonna ezeewolwa twalwawo nakupa kyesinga ddagala. Bwe tulwawo kupa kyesinga twali twamanyira byakutuwa No, who purchased first? RCC inde kati mutandika debate ngo twamanyira byakutuwa. Who purchased first? Gamba abantu bannayuganda n'ensi yonna nti basule bulungi mu seconds. So abannayuganda bwenna bannange abalabe ba BBS Telefina tubaagala nnyo mwekuume ekirwadde kikyaliyo naye tusabire wamu tujja kukivunduka. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaali. Baka president naye sibulensi. Bw'obanga oyogera nti oyagala nnyo Kabaka era oyagala nnyo Buganda ng'era oli Muganda engeri yokka gy'okusobola okusigala n'eri essanyu n'okwenyumiririzaamu osobola bikola ng'oli mulamu. Weekuume COVID. Bw'oba oyagala Uganda n'ensi yo nga tonayimba Uganda Anthem nga tonayimba kitiibwa kya Buganda tojja kukiyimbira mu ttaka ojja kiyimba ng'oli mulamu. Weekuume COVID, kola ekyetaagisa kyonna osigale ng'oli mulamu. Observe SOPs. Bali nnyo njagala kwebaza okutuwuliriza audience mwenna abatugoberedde njagala kubaleka tugende mu mawulire. Mire Nambola Nyirutalo wali wano ku Bubonero wamu ne Stella Nandawola abagenda gakusomera. Nkanji Julius Nkulabye Katweru Buhani Nkulabye nkujukiza nti tugenda kuddiramu omukolo nga gwali ebudde ogw'amatikira ga Ssaabasajja okugajjukira ku Sunday sawa 5 ez'okumakya amaaso tojja ku telefayina nga bwe gwali kuva ogwatandika okutuuka gwaggwera. Awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nze Steven Danstan Busuulwa mwebala kujja mu kiro kino banna.